Dr. T ensonga eyagobeza Kakabajenda gye twagala onnyonnyole lwaki bamugobeza kyamugobeza kyabadde kino musango gwa Buchaman kuba gundi ate bikwataganya bwe kiti Buchaman akolera Kakabajenda Rocky Giant akolera Tumwine kati kitegeeza the generals are fighting each other nabagamba nti mu Uganda mulimu ebintu bisatu ebyalwala mu security organization. Opposition of Uganda is suffering from constipation. Tibasindise emyaka 20 nga waliwo obukiringi bwe bujja. Kati kitegeeza the security organs of Uganda are suffering from empanama. Minister of Internal Affairs yalwala empanama. Minister of Simanya ISO yalwala empanama. ESO yalwala empanama. UPDF yalwala empanama ne police yalwala empanama. Wasigadde ekitongole eki nabagamba keseyo nabagamba nti Buchaman kakubye gundi ani Rocky Giant Kakabajenda babugobi kinebuuza Rocky Giant amaze mu safe house emyaka 20 abadde aluddawo basema mukwatanga yakuba hiti ya paka lasit twamulabe jjo kuba mukuba kiboko and go and check the buttocks of Buchaman kuliko tatu ya Kakabajenda kitegeeza mu politics bache baitena meri. What is Fenamel? To brand the buttocks of yours with the person you favorite with. President nankubire simu ekiro. Nangamba kati nze iso director. Era Dr. Tinze nadidde emigere byagundi. Kakabajenda. Kati gogenda kukozesa ani? Nga Kakabajenda abadde akozesa baje. Esoka eri ku Masengere. Napangisiza rumwezi ku Masengere. Kiboko zigenda kunyokera. Kati gwatamanyi mundu anti ate mundu oli musiru sina bwambe. Sina magalo. Sina masigo cha sina sigiri. Nakugambi abagala office za ISO empya ziri ku Masengere. Dr. Tinze is director wa ISO mupya. Kyetwagala oku. Kiboko wesigenda okunyokera. Bobo wakanya Bobo Wine, Bobo wagera Bobo Wine. Luwaji mu kabina. Musango. Guba gutyo musango nga Uganda boba tokkiriza mu Dr. T enjala nzifumita bufumisibwe nina ebikolobero bengendo kola banda Uganda Kakabajenda badde abajinya kubanga eiso director you have to be with bad manners ka Dr. T president Museveni agenda okunondo okufuuka eiso director kitegeeza nesize omumiro gukwata bwenti nekwata ate nine kakulage 3 ways of killing kwata bwenti kusika Yes saro yalu kwagania kwata bwako temwamule bali Dr. ne muyaziza kubana oyo obusajja bwafa damakaga afa kitegeeza azi iso director bana Uganda mu namba kakasa security agenda kuba gurugu safe houses 14 esooka eri ku Masengere era jango kyalewo giraba ulire emiranga kiboko tulina empisa embi muna Uganda kyayagala okumanya lwaki kumubuse mu budde bw'okwayo wo office teyalabiseeko teyalabise naye ali mu safe house kati kubanga ne Uganda safe house what is the meaning of the word safe okubeera mu kifo nga tekiri mu buzibu kati Uganda is a safe house what eri mu buzibu sikyo kali buzibu kyo obulimu abantu bafa tobalabanga bafa wamani yafudde eggule wamani yafudde kale waffe tewafu naye abantu sirika